Bana eno final call. Yezeji. Nimugoberere bintu nga we bigenda maso live. For the love of Ugandan music, bana ya wafikide mugende ke lugogo mutule ke yokubanga. Bubango oli muntu oyagala nnyo okutula wanta awagazi. Oyagala nnyo okutula mirembe toyagala kona ko. Oyagala nnyo tule mu kifonga neiba wali mita nga mukago kuva woli genda ke lugogo. Bwoli muntu nga toyagala kanyigo. Genda erugogo. Bona genda ku Freedom Store ya uzirika. Kubayo wajudeda. And for the love of Uganda music. Fela tuagalize wana wana Uganda. Afiki de genda erugogo. Alien skin abantu mtuwalo kumuwe bafunye. Bamu mare ya kata andika. Nemu magala mubere ya abantu mtuwalo. Etano. Mulinga wajuza Old Trafford. Akazimbe kwa mugaga kana kwa wansini ni tudate mulosi. Gwafiki de gende irugogo. Alisti, chemanyi irugogo sawa zino kati ne tiketi wazi saze bei. Hizo kwangi ringa kutano VIP mutwaro. Geza ako irugogo. Baitha na kwa kati wazi gabana vugabi bwerere. Na hewa nae Pallaso muwagiri. Na hewa nafe mganda wafe. Tumusonyi webiamu sobako. Nene isa ya baganda be. Engeri jewadewe isamu. Tumuwagiri kubanga munaji. Geto yuta hizo kwewo. Geto yuta hizo kwewo kolechichamu. Mbana itucha nyumire nyumazo musajja. Na hizo kure zida mstudio. Gwata yagala kufuna yoka imba kalanga go download. Soma. Gendo wagiro musajja. Gendo wagiro musajja. Gwalie waka. Gende rugogo. Feno. Cricket kovo. Awali yuba mala. Bamala wanagi. Era. Alien skin bafunye yote. Tajatoma. Riko diaji kozi. Talaze chike chivuru muna kutano. Biakafuna wamala. Kwa wajude. Mwishitegira. Mwasigade mugende rugugu. Ayete mutulemira kunyo. Mwishitegira. Yeri tiketi chemanyi bazisaze. Nena lakuwa yaka simu sawe. Banyino kuganga katibali mugaba zaabu eriri. Arega gwe. Oyagala. Banyino wanga katibi okunywa bagaba jaabu eriri. Wanga wabisaze beji. Bakuwa katibi. Ne bakusalira ko tiketo oyinzo yingira obwereri ne bakuwa katebe ne bakuwera ko necho kunywa baina no kuwera ko omukazi oba go omukazi ne bakuwera ko omusajja ajira kubesa besa epewe ne kuyita mengeri jobanga toli mu bantu ngo tudde weka so waliye benefits nyingi ezili erugogo temwe siba nnyo ku Freedom City. Genda you get value for your money. How or spending a kumitano? Kai, just spending a menu, you transport. Watch the gator. Why go gonna spending a transport depending of where you're coming from? Naye, or either ingiro were tomanya, over no gula ticket kukuming gatan wamutwalo, black market. No yingida. Never kuera ke chokunya. Ni wakuwela kuo mchalo, wu msajja, akubesa besa. Wo chitigira. Mwenta nukua interview ku TV. Oseke mga uu. So, benefits nyingi ziri erugogo. Bana mugende erugogo. Temutuleke ya chivuru. Nono munafe, muna Uganda munafe. Ah, zibye vyange. Vye vyange.